olwaleero Bobi Wine akyaliddeko Eddie Mutwe mu kkomera e Masaka gye bamututte after okubeera nga yagenze mu kooti. Nera bineeno Eddie Mutwe yasobodde okubeera ng'ayogerako ne Bobi Wine oba byamubuulidde ebyo byonna ebyamutuuseeko. Kantandikirewo ne bekubeera nga mbalwisa. Okusinza ku Bobi Wine awandiise agamba nti state of Eddie Mutwe, mwembeera ya Eddie Mutwe mwali. N'awandiika nga agamba we just returned from Masaka main prison where we checked on our comrade Eddie Mutwe, Achileo Chivumbi, Mugumya, Gaddafi, and Wakabi Grace. And now on the count of Singa Gamba, Eddie Mutwe is alive. That's the only good news. The Eddie Mutwe Mulam, Yage Maulide, GHT wa Marunji. Bobi Wine, I want the car to Gamabino. Eddie Mutwe Mugambye, he is in great pain. He was brutalized in the most barbaric manner. He was electrocuted. He was subjected to water boiling while they stuffed a piece of cloth in his mouth and tied around his neck. Bamu kubisa amasanyalaze, bamu yira amazzi agokya oba bamutokosa okitegeera. He was subjected to water boiling. Bamutokosa. Bamukubisa amasanyalaze, bamutokosa, ate nga ne mukama wake bataddemu ekigoye. Waneno wenkomyawo. Ate nga bamusibye ne mu bulago bwe. Ebyo binsonga Bobi Wine yazoogera nti Eddie Mutwe yazimugambye. Naga they squeezed his private parts and hit them with a baton. They tied his arms with handcuffs and stepped on them, which ate into his skin. Bamunyiga obusajja babunyiga, bwe bamala okubunyiga ne babukuba ne battune ebitundu bye ebyekyama. They tied empingu ne bamusiba empingu, mu kubeera nga bamusiba empingu ezo ne bazirinnyako. Naye Eddie Mutwe waliwo yawanikidde emikono waati ng'alaga emikono gye gyonna muneeno ziringanga bulijjo gye basibye emiguwa. Kumbe bamusiba empingu, then empingu ezo ne batandika okubeera nga bazirinnyako, empingu ne ziyingira mu sikini ye. They flogged him 4 times every day. Bamukubanga emirundi 4 mu lunaku. Flogged him 4 times a day. He spent under incommunicado detention. The first torture session started very early in the morning. Buli session eyokubeera nga bamutulugunya atandikanga ku makya nnyo. Zigenda okuwera 12 ndowooza nga bamaliriza session esooka ey'okumutulugunya. Kubanga bamutulugunyizanga mu session. Kati ey'okumakya atandikanga ku makya nnyo. They gave him only 1 meal a day, portion beans. When he asked for water, he was told to drink the water which he was sitting in, which he says was very dirty and contained traces of blood. Mbwera yalyanga omulundi gumu buli lunaku kawunga na bijanjalo. Buli we yasabanga amazzi ag'okunywa nga bamugamba anywa ago ge yalinga atuddemu. Kyokka ge yalinga atuddemu agamba mbu gali makyafu nnyo nga galimu n'amatondo g'omusaayi. Bigambo bya Bobi Wine, Eddie Mutwe byabimugambye. Wanawandiise agamba Bobi Wine ng'agamba there was a loudspeaker in the room which they switched on whenever torture sessions started, so that his loud cries could not be heard by anyone. Wano wansi ne bawandiika nga bagamba they forced him to put on Museveni's t-shirt for the time he spent there. They put him on gunpoint and commanded him to kneel down and swear, and his own son, will they record him? They stripped him naked and took his pictures. They cut off his beards violently while nino bisome na mukama. Wanu batugamba munera bamutekanga ku gunpoint ne bamufukamiza wansi ne bamulayiza ku Museveni ne mutabani we ne bamurecordinga nga bamugyemu engoye ne bamukuba ebifaananyi bye ne bamusalako ebirevu bye mu ngeri ey'okumusoomooza mocking. Museveni's son Muhoozi Kainerugaba came on the 3rd day and personally participated in the bannange. Wanagambye mutabani wa Museveni Muhoozi Kainerugaba mbu yajja ku lunaku olwokusatu after his detention, era waatu participatinga directly mu torture ene yagendanga maaso gyatugambyeko mu naye yajjiranga mu sessions meka sessions 4. He challenged Eddie Mutwe to fight him.
if he thinks he's strong. Obi-Wan yawandiise agamba he challenged Edmutwe to fight him if he thinks he's strong, a man on the handcuffs. Yamusaba Muhoozi Kainerugaba alwane ne Edmutwe alwanyise Muhoozi Kainerugaba bw'aba alowooza nti amusinga amaanyi. Ekyokubiri kyokka ng'olwedde Edmutwe yalinga ku handcuffs, yalinga ku mpingu. Waneno paragraph lwaffe eddako Bobi-Wine yawandiise agamba Agawaneno, one of the operatives came and asked him Amagara, which means how is life in Runyankole. Not knowing the response, he responded in Luganda saying they hadn't given him Amagara. So mbomu kuba mutulugunyanga yajja namubuuza ekigambo Amagara. Ekitegeeza Bobi Wine nti how is life obulamu buli buti Amagara. Kati ye naddamu mu Luganda inti tebamuwanga kumagala kwegamba kwaninga kumumuukinga gezaako bitematima wanene so that they are brief nemebatwa ya time responded in Uganda saying they hadn't given him Amagara. They mocked him, asked how he would not know Runyankole and started beating him without mercy. He was asked several questions in Runyankole but he didn't know how to answer. They would laugh at his ignorance of the language and beat him. Bwebamubuuzanga ebigambo by'Olunyankole ebimu by'atasobolanga kuddamu ne bamusekerera ne bamumookinga ne bamubutenda obujega n'obusiru olw'obutamanya Lunyankole. Bano wansi awandiise he wondered where they got the joy from. One of them spit on his face and that hurt him deeply. Nagamba yeewuunyanga obuvumu bano abasajja gye baabujjanga na lwaki baalinga bamusekerera. Omu ku basajja n'amuwandulira n'amalusu ku feesi ye, of which agamba nti Edmutwe bambi kyamulumira ddala, byebimu ku byamulumira ddala ng'ali eyo. Most of the beatings targeted his feet, which were soaring. Kubibwa okumu kwatagetinganga basinga kubanga nnyo bigere, of which mwabirabye nabyo nga bizimbye. It was like I had elephantiasis. Edmutwe yennyini yakyogera. Agamba nalinga alina elephantiasis. Elephantiasis mumumanyi obulwadde buzimbya ebigere ne bibeera nga binene ddala. By the time I left the place, he was only hearing now, but still unable to walk. By the time we yaviirayo eyo, yali atandikiriza okubeera nga awona. However, yali takyasobola kubeera nga akola ki nga atambula nga tebamuwaniridde. They injected him with 3 injections. They injected him with 3 injections, of which the purpose he didn't know. Bamukuba empiso 3, of which empiso ezo ze bamukuba naye kennyini tamanyi ng'omuntu empiso zaali zaaki. Bino bigambo bya Edmutwe byagamba Bobi Wine. After all the torture, they couldn't ask him to do press-ups and frog jumps. Buli bamaliriza ng'omukuba embooko n'omutulugunya byonna bye bamutulugunyanga bamukusabanga akole press-ups ate atandike n'okubeera nga akola frog jumps. He says he was detained in a basement of what looked like a good home and later taken to another military facility. During the interrogation, he would be blindfolded and asked who were buli mulundi gwe bamutulugunyanga basooka mutulugunyiza wansi mu basement ng'omukulu we yagamba nti omukulu omwana oyo ali wansi mu basement yange, then oluvannyuma bamutwala mu military facility emu oba barracks emu gye bamuinterrogatingira nga bamubuuza ebibuuzo ebyenjawulo nga bamubiseeko akagoye ku maaso blindfolded and asking him who we are to challenge Museveni, nga bamubuuza beeyita baani okubeera nga bachallenginga Museveni. That is only part of the history since we went in his that was part of the story. Since we went with his mother and wife, we reached a point and broke down and didn't want to say anymore. He says that he has difficulties in finding sleep, very busy approaching. He says the master approaching. Edmutwe should not be jailed in prison. He should be in hospital. His colleagues too
So eno conclusion ya Museveni nti Eddie Muto yatuuse ekiseera nga takyasobola kwogera nga awulira buli kimu kimutamye kwegamba na breaking it down. Wano Bobi Wine agamba Eddie Muto talina kubeera munamujje, talina kubeera mukomera, he should be in a hospital, his colleagues too should not be in jail, they committed no offense. N'aba colleagues be bonna bayogeddeko bali ba Achileo Kivumbi kanzero mu wanene waggulu ndabe ne ba colleagues banene bayogeddeko wano nga tutandika. We just returned from Masakame in prison where we checked on our comrades Eddie Muto, Achileo Kivumbi, Mugumya Gaddafi and Wakabi Grace. Okubeera nti nabo bonna bali mu komera tebalina kubeera nga bali mu komera olw'ensonga nti tewaliwo musango gwe bazza. Ebigambo bya Bobi Wine n'ebimu ku bigambo Eddie Muto byasobodde okubeera nga ayogerezeganyaamu ne Bobi Wine mu main prison y'e Masaka gye bamututte after court session eyasookedde ddala olunaku olwo. After ekisizo zonna zonna ngenda beera nzibawa gwe kyonna okola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.